Tuliku Ugandan lifestyle, mwebele nyo kuwanga mtugobelida. Amanya nze wa Semanwe, liba nai. Tuwefu na kuzilo musamfu, tano zilo, kuminanya, chinana munana kuminamukaka. Enameyo, eleta amanya mulufi tusagawa. Na ye, obotu funa direct. Elobo konekitinga na fe, okusoku banga tutumusa, obuyambi, eli abantu bafe. Bisisinkana abantu bafe banji banayuganda mukimani obulambu babera mu sibulunji obulambu akweyia obulambu akubona abona majority ya banayuganda tebali nakiwe bali ne bwako bali nabale bulunji je bali banji na ye population tuli bubi ngabo chulira ogwafe gwa kuita munga tunonya batuze bafe mpulampola nga tusolo kubanga tuluziganya nabo okubako wetu bateeka obulambu nisinga butambula. Wendi wano nina stilo mchala wensi sinka ganyo mwala mto mchalo banga na mindi ito mwala mto simu mtu mkulu miaka jendi vizaya kajarina nyabu usanyo so kusanga kare sewe nangu kubala ama nyago guwani kuse nawe game Shakira nawe game Shakira Shakira uri uta uri burundi kubanga ubala mwabrina Nevinzo kwa tolivu lonji nyo. Yes, sir. Ngola viko kubanga. Nwacho li muombe funyo poti. Ola vike nyike, evawa. Kubanga ninovizi wa msumbu wani. Ninovizi wenafuna. Haba na mangeva no. Tuina mama afi waneno wetuwe ya na ye. Tueta agobi yambi. Kubanga ninevi ntubi inji nyevi mblako mblamu. Ineta gana haba. Oli ne myaka ya emeka? Myaka 2. Emyaka 20. Oyo tandisele chatu mente ngama nti oli ne bibulako oli na abana. Biba ro buyugirako. Abana era no bamita jirana. Ono mlenzi bamita jirana. Ongambi abana ibalwa? Taba no bibi. Ono bana babili. Nono mwana bamita Joana. Joana. Kambuze mkarno kapitem ko ne mbaka. Tujia kutuka kubana. Mama ojari? Mama ojari. Waruwa? Kwa yungumla viva sawa. Oni viva sawa? Chua. Okakasa? Tata wa mwe? Nzali wa kuchara tena ukulavi viva nzali. Nzo kutuko kulo tegi na hatuli na ukulavi ya. Kwari ni tata wa mwita sebuli varona hati. Okay. Tugwe nari mpeze miaka anga mnana kuwa nari mchia wakubiji. Ni tetumanyichi na ye tata navira anga tachavira nafi. Mamo cha chimweba siza? Atamidi. Kande munga uli? Atamidi anyuamu. Kadaka chukua kamuka anyodeke kamukubie? Mbu hundi kubanga tatela bela wa ila tambla tambla mwe mikwano jena anyo na akumawa. Okay. Kakati. Wiki leo. Tuchageza kwa ngatumye no mchara. Kakati enzonga zulde zokula chi, zonga mbyonga miti atamidi. Sawa munana akera gunya bunyi. Abera olusinage anakola yo kwa funa munanyu ambo olusine mikwano je bamugabira nanyu na abera obwatu. Anywa chokusinga. Wala jiwa bridge. Ono obuchipa no bufera. Ono obuchipa gwasa wena no pina. Ono kabao okupima. Senta zijawa za anyuwa mwalaji. Aino mlimu na inga tako la bujunaku. Mlimu che? Aina ba indiga, ome indiga wako lila just kulongo sawa. Kana yoru suluwanga wa msa sudeyo, kwa zifunezo za anyuwa mpaka zigwa onadaye. Wamanya wako muindi za msa sula? Ama nino zijambi tundu tundu, lusi wako la ina aga sabayi katika usima nime. Zaa sabayo za anyo anyo amu. Omanyiko kusongola si mama anyo anyo. Simanyo. Ndaba anga abadeka kaka ya kumutwe. Yani rinyali. Farida. Farida. Na atamida buwatu. Tomanyi songa kwa fakunyo. Simanyo. Ozali wanaba na mameka mama wa. Babidi. Tuli babidi. Aliwa omlala. Na ye afuno ubuto. COVID na ye, na ya kazala inajia alikati. Mwabe langa wano? Na tuwabe langa wano.
Uwangambia chitamu ya bulida wa? Ya agenda, tetuma nje ya laga. Nenga tuchema niti azara jinja na agenda, fentu sigara ni maa. Ya baleka mwinemi ya kemika? Sina ina muna na mto wa agemukawe. Ya baleka luda wakasubi? Na uga, na ukulabi? Yeah. Jemua wa angalida. Wamanya kusongalashi ya agenda? Sina chenda mai. Mama utakunyumita kutaku, takubuli ya kukumboze. Aina cha ya tugamba. Mm. Mm-hmm. O kakasa. Mm. Kakati, okuva kwa jemi yako munana, muba denga umutia? Okusoro kulu utoka kumiaka habidi. Mama ya lia anyo na inga zitanyo wati. Mm. Ida atirugina na kula ya sika kukumugo. Mm. Na tunda kumatoke, nga akola akola ni tufuna kasente. Mm. Nzeje nari nisome na nari kaya nari mugezi. Mm. Bali itana akula vetu ni alide ila na akula. Mm. Niba akati headmaster ya labango lusi ntula nyo robu tana sente za somera. Mm. Na mpa basa renempe ila mpaka P7. P7 kuyagu wako? Mbuya guwako ni ntandika na angogina nganga kula ni mama. Mm. Nyanga tuki ya nitu kula mba hindi ni inga ateje tuwa soko kula nga mwe mtuwa lomnano umwezi. Mm. Kati omchala we ambu za racho yu mwana tasuma nga kula ni mama. Mm. Ni mnyonyo lanti sente zizavula. Yampaye mtuwa lukumi nebili jaja tamo yemu. Mm. Nga mba genda kusumi. Labana bali batani sesini ya wanu nga bali na mtamu ya kusatu. Mm. Nenzi kwa hata nengira nenewa andisa, nensome tamu yoke yoku sato. Mm. Nenjimaliliza, minajimaliliza, nenzira mokola. Nali mpromote nzi ngangeze msini yato. Nasoma tamu miyoka ya semba yu? Yoke ya semba. Chokano ita? Hei. Mbutuka msini yato nga tiwalizi dako? Nganga ndire doge na msini yato. Kati nensoka netutula nga nino kudamuko le tunonyezi nyongira yu. Mama bomugati wakala kusoma ya gamba ngati? Yari nga tugamba ye taina sente tatu hafi taina chamuwa. Mm-hmm. Na inge chokuli ya hiya vili ya natuwa wetuwe lao lusi tusi wa lusi rafu nye inga tuli ya netuwe lao. Nyamute tenka nyobla. Mm. Kati sini ya tuwe gana. Eno kubanga si banga dene nye marika. Ubu ine miaka video. Chari mto nyo. Kari bili kumi na mkaga. Bili kumi na mkaga. Kati sini ya tuwe gana wa sigaro kurana ye. A nymph no mumum la lera mubasoma. Mm. Nicolayo, Ganesi da Wakanga berai. Mm. Till the Nafnidom lazy, into a garake bang at Tono, mm. And I've ever seen a saint in a suit and to bang in the gin of summer. Mm. Nymph no root or rush or color one and very coming on the side. Ah, Mubasoma, Basoma, Wakulanga never better said it. Bali babera nafula bila. Ngo bakole ya mbisho. Nimuja waka jona koza kusimula kulongo sikoza bintu. Mm. Ebya waka. Bila byonna ebya waka. Kati boyfriend yoyo gongambi. Yali wa miaka ngemeka. Abili mwezi kuba kati a nsubira na abili mwezi. Ora kugamba cyo kujya maka mu wali okora. Mani walo chaalimu. Ya soka na ngamba andia gara. Mm-hmm. Na imu gamba na yenze. Mbade nsuma wanukula o jesti katono. Sae nazile kusume na ngamba tofaye. Mm. Ya kuli ndo marilize sini ya fo. Ndiyo kenkuwase. Aha. Na gamba ya kuli nda. Katicheche ampa kula mangu wako. Nzo ya ngamba vayaru ya ngamba. Tiniende uwe. Na mchali yako mnundi vini. Mm. Heda uradamo kweke vizi anganda sifu na kuyo zina hilo kutu. Kwe gamba, wabena anga onga nga olimuto siniatu wao, miaka ja siniatu. Okula mwa somali. Ya kuwanga vichi, nyumiza muku, kumoyo nyonyume na mvuka mbuno. Toti ya kubwa kucho ngamba. Yari ya akola yenga mtembe yu wango inenga ajena amba sente, nguruma ajena amba ya tanu meka. Mm. Nganzikula mwe ulusi nengo ye. Mm. Ulumungi ratu ziko zisanga nzitele kakuzi ange, mm-hmm. Yemuto wange yari asoma. Mm. Kati inga atenze ulusi wenzikuwa tanziwezo no sumai ya ya gende kusomele. Mm. Nga mwai. Kati ulufanyo wamana kuteka mzateka mu.
na huga John Charlie kwa watu kwa yana kuzesa mbulida mkupaka wanga vya kuya kaida sikumbuka wakiza katiogeno vayo imara umwezi kumu nenda anga sifunye period ziwe na mga anti olubuto olunuma na sifuna period na ngamba tugende bakebe ila nitugena mdoyo ni bakebe langa nina olubuto ewa kawe wali wochi ya inao ke ya inao ya inao ya lia beane mikuano jeba vichi mnyombe emu baina mshichoju kito labamu choga anti mputufu kano karimu Mwali mchitanda mpo zina bintu vya wabubu kanga ina mufa kuba wukubi miziki tu wali chidari cha amani chani. Bibali namu. Kati akuga amani. Otege dente oliru buto. Agatu gende malu kereze. Mwage ina mduwali kukubi. Kwa batu kebedanga. Banke bedanga mweluli. Wagenda funya. Waina lukuto loka. Obrade tepwali mu. Boyamanya ato oliru buto lwe. Yasoka kugamba ki yete taina ti yangamba yangamba bugambi bagenda kunsi bakubango badoso kati omusa omusao na gamba obatulujemu nzine mugamba nedda tetujjamu lubuto lwaki tukwakirizo lujja nsonga nze nalimbi kyangira mama yalinga ngamba nti ojjamu lubuto sobola okufa Nainga tatu gamba nti oba je bwatu yalinga ayogera ngolusi bwanywa gamba oli funira obuto ne wesi wazambu mujjamu mbuto. Ze saba jamu na bazala muri funange mbuto ne muzijamu yakana jo. Kati nange ni ngamba asija tujjamu. Nduleke. Yasigala akulabirira. Na kubira ko bazadde na gani no mwala ino lubuto ne mugambo bo mulete. Nagamba anje wambere na yetu soke tugende mama wa andabe. Mama wa kilizo, aha. Yali wa msalamba kutuwale wewe mchalo. Yali wawa? Mzala mtukule Tanzania. Mtukule kutakuboda? Katigwe mama u amanya dinto liruto. Na soka nembla wende kumneva, nembla wende na kuwiki nge. Ngobela wa? Gambela yewa Fred mlezi. Nimara ningamba akazi jengambe mama kubanda lange mbera je twaveranga mukale ngamba wevao neziruka budusi mama asigalawa taina ba luganda tetwina gwe tumanyi ne mto wange wali ninga kati nebiri byanyo mwenge singa afuna obuzibu ngange siriye banga ndanze mukuru wali ningamba kangende munyonyole chona chana kola checho nenga mugambi nimekumuduka ko Nizija ni mugamba na yomba mnanyiga na ita ina chiyanko. Na ngamba njega laba ya kufanisiza achi lubuto. Lubuto, ok. Nizida yu ninjogira na ili mugamba mama ya gambi ya njega la kula. Bila netupanga, netuja. Tetu ina chituwa itakuwa ita ina. Tuwa jabuzima manamu laba. Na kamba dema njimu saji ya mkuru nyo. Na hiyo habanga mutaa kulabi lido zaro mwanao. Ya kulabirira. Nabera na yene nandabirira mpaka we nazara. Aluwa kuwe nazara kubombi. Yono mto. Oka oka. Oka yono mkuru. Omzade jididi mwaka chibili kumi na mnana meka. Bili kumi na misambu mguwa mnana. Mamiza ya mna kuzomuzi kumi na mnana. Bili kumi na misambu mguwa mnana. Bili kumi na msambu mguo mnana wa mzali. Ok. Tuma tunyumia kumbozi. Eziva kumitima. Ejaba ntu. Nuku soro kumanga tula bengeji tu ya mbaga na mnavo. Omwala gweni na ye mtu mnafe. Wa miaka jangi. Mbade mbasaba tukwata ganile wamu. Soro kumanga tuchosa. Obulambu yweke utuka. Omchala ye Shakira. Nabagamu. Ye mchala gwendi na ye, agezo kubanga atubuli obla mbwa itamu, tubeke tafali tugeta kubula muwe, asoro kubako watu uka. Kuziro msafutano ziro, kumi nanya chinana munaana, kumi na mkaga, wajia kubo tufuna, acha tunyumizo lukendu mbwa itamu, nobla mbwa wangali na mbwa njini, obadala, obla mbwa Uganda sivu wangu. Sister, obado chanyo nyola, nonga manti,
omuvubuka Fred yakulabirira yakulabirira paka lwatukukola kino tukomye in fact sikulabira tukomye omaze okugamba mami ebyaliwo byonna mami nanyiga naye nakkiriza mubeerewo kuba alina omukuuma kakati obulamu bwali butya omuto oli lubuto kulubuto ekyekituufu yali andabirira saafuna buzibu bwonna natukozaba nga sirina buzibu bwenfunye okay nenzaala bulungi nenziramu netubeera bwewamala bwewafuna olubuto wasigala obeera naye then nomanga mutaiza okukola obufumbo olwo kati then n'omufunamu obuto olwokubiri onoyewaani naye wuwe akyayo nka kitegeeza wakamuzaalo ayina emyezi ngemeka n'omwaka gumunemyezi esatu mwaka gumunemyezi esatu embeera nga bwe yali ng'akulabirira yembeera ekyaliwo wenafunira olubuto lwono omwana twali tulina muŋoona nenfuna olwono kati ekiseera kyo nangamba tugende ewaka mukyalo ekyabaani ekyabwe emutukula nga tugende ewaabwe netugendayo yasooka n'atuweereza ze n'abaana netukeeri ne batuwa endagiriro netuuka bulungi ewaka nze noono olubuto nentuukayo nembeerayo nali mazeyo n'omwezi mulamba nga ye akyali eno nankubira naŋŋamba ye takyalina mulimu ntagenda kusobola kukola ayagala kudda waabwe adde mu kulima otyo nemugamba binayanguwa nga ndaba embeera eri eno si nyangu twandibadde netuyiiya nagamba anjagala waka nemuleka nemugamba jangu n'atikka ebintu ebirala n'abitunda n'ajja mu kyalo netubeerayo mpaka netusooka netubeerawo nga tubeera mu bazadde be n'atuuka ekiseera mume n'akyukakyukamu embeera maama we nga mbeera kizategawo nga kale amugamba oleese omukazi mu kusooka bansanyukira bansiima olwo oba okyali mugenyi nanti waayita ebbanga nga nali nkulidde newasirima okyatuuka ekiseera ne baŋŋamba olina oyiga okulima nentandika mpolampola nga ŋŋenda naye netulima nenkola n'emirimu gy'awaka maama yatandika okugamba omukazi wa kibuga tasobola kulima agenda kukumenya tolina kyojjafuna biki biki namugamba omukazi nange nkimanyi gye namugja yali takola ki talima ajja yiiga maama n'agamba nedda lwaki tewajja n'ofuna omukazi ow'omukyalo asobola okumanyirira embeera obutamanya kulima n'okukulira mu kibuga byebitabula nyazaalawo wa kibuga talina kyagenda tukolera simanyi oba yagala nkole nnyo okubasinga osakitegeera mwalimanga kuba saa meka paka kumeka kukumakya mpaka saa mukaaga sikulwayo nnyo mpozi n'olweggula era nga balima naye nga nebembasiimi nga si byampaka ayagala ddayo n'alima aba tasobodde tabiddayo ayagala ddayo nakola ta n'alima kati wenalaba atabuse neŋŋamba nti waki tetuzimba ebbali ennyumba yaffe kasita bakuwawaawo ebbali awookubeera tuzimba awo tuve mu nju yaabwe n'abikolako n'atandika okusimba emiti netuzimba ennyumba netugiyingira kati waayitawo ebbanga ttono n'enzaalo n'omwana mwezi gw'ekkumi ndoza nga 2019 nga gwako nemuzaala mu gw'ekkumi kati bwe namala omuzaala simanyi oba kyava okuki nentandika olumu omutwe waba mukyalo ennyumba mwali mwazimba kikaaki subi kaali kabbaati naye nga ludda lumu nga katonotono nga matafaali ezino ez'emiti n'ettaka emmuli nentandika olumu omutwe ng'omutwe gunnuma nga mbeera mbaga omutwe gunnuma bantwako ku ddwaliro ly'ekyalo tebankebera kiri abo banzijjako omusaayi ne baŋŋamba olina maleeriya nti ebampa ddoozi enjimalamu bayitawo wiiki ssatu eguddamu netuddayo ne bampa ey'okubiri enjimala neguddamu wayitawo era kumpi omwezi gumu neguddamu ono tugenda mu 2-2 otyo twali tuyingidde namu twali tuyingidde 2-2 nenzirayo ne baŋŋamba omutwe guli mu maleeriya era biki biki ne baddamu ne bampeera eddoozi ya maleeriya mukyali mukyalo tuuka mu gwokutaano nga covid atandise ne bagamba omutwe gunsuseeko nga eriiso lino nga gunumira mu liiso lino nga gunumira oludda lumu
mbaga ili sompulira ndaba teri kyasika bulungi bintu liraba ki nga liraba ebintu nga bingi olusinga ntunuulira ekintu naye ebintu biringa bina olaba ebintu bingi ne mbagamba maama n'agamba omukazi alinda ayagala bwagazi kudda mu kibuga tasobola kyalo nazaala wakyakuteekako olugungu olukunya naye agamba nedda atulimba mutwe ekigwe tujjanjaba emirundi esatu neggaana owona akamere nga mukajjawa ngemmere tulima ne tufuna nange ng'anyiza okulima ngenda mu bantu nenkola ne tulya nga maama si akyatulabirira nga tuwerabirira nga ndwala omutwe nga gunnuma nga n'emirimu ginemukola omusajja ntandika ng'olusa dda olusa agenza okukola akomyewo ndi mulwadde n'afumba maama ng'ayomba mwana we musiriwaza namuloga biki biki mpozise ng'olumwa omutwe ye maama agamba omwana amusiriwaza wamuloga mutabani we ndowooza mulimba otyo ne mbaga kale mumpe ssente ngendeko ewaka ngate covid atandise nga transport mungi ate ng'ebyekyalo bizibu sente nezibulira ddala maama nga njogera naye mugaa eriiso linnuma omutwe gunnuma naye naye nga ngamba bali eno tebakyakola tebalina ssente nenguma nembeerayo kati bwe twatuuka mu gw'omusanvu enju yaffe enkuba neetonya enju neegwa gye mwali mazima ne fred maama n'atugamba temujja wange nagamba omukazi simanyi akutegeerera biki kati mweyiye olaba ngobye mulina abaana babiri n'ayonka temuyingira mwange mu nju netugenda mu baneiba nga mulina nnyammwawo netuteresa ebintu waliwo nekkanisa netusulanga mu kanisa ne bana abaana nga osula mu kanisa omuwala omuto nga nenyazaala waali netubeeramu ngaera nsituka nengenda nenkola nasaba emiti ku kyalo nga yagala kuddamu zimba nju ndala ne mugaa naye wali maama wandaba nga sijja osobola kuzzaawo nyumba netubeera mu mirembe waakiridde funeewala kuba waliwo ettaka gye gyoeri yali yamuwa eryokulimako ne mugaa waakiri gizimba eri gyetulima nagizimba eri maama ati kyamulumanyo naga mutabani we mujje ku lujja muwabiza simaya atakyamuwulirira na agoberera nsi bye mugamba otalo wakati wonyaza nelukula kati okyatuka ekiseera neriiso eritandika okugyamu enzikiza ng'omutwe gwo gubeera gunnuma naye nga nekaza nengenda nenoonya emmere netukola netubeera neritandika nejyamu engeri yenzikiza nga bwentunulabe nti eno ndabayo enzikiza ebina byamaka guwedde bijabiri nengamba tata jula mutunoonye ssente nze ngende ewaka era yo yagamba maama nti omukazi kamusindike waabwe kuba alwadde nnyo yamugaa sigenda bbawo yadde ekikumi genda wenoonyeza ssente era alina omulimu gwe yakola mu bikajjo n'afuna emitwalo esatu n'azimpa n'eminyimotoka awo nga kolona aweddeyo n'ajja mu mwezi teyaggwayo yali akendeddemu yali akendedde nga gwa kumi nenkomawo eno natukendera natuka nga gukyanuma nengamba maama nangaye talinawo ssente nengaka ngendeko mu ddwayo nengenda emulago nembagamba nebankeberako basooka kebera liiso nebasuka nebankebera nebangamba eriiso erimu olikwata lino eddwadde olaba liraba ki wenakwata eddwadde nayinza sikimanyi kumbe lino eddamu nga eddwadde nga terirabira ddala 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 ekintu neki wali tokimanyi nti lyali lyafa naye nga tofunaomanyi nti lirimu nzikiza engeri gye nali mukyalo nga sirina na buyambi bwonna nga sirina kyemanyi litunulawo eriti naye ngaokulala teririna kyeriraba lirakidugakyafunaddeekifu nebangamba naye tetulaba buzibu mu liiso eriiso teririna buzibu genda mu city scan basikaninge munda mutwe zonna ziba ssente nebangamba bukyaiko obwongo bwe buvako obuzibu eriiso oba obutakola ki bungi simanyi bangamba ninasooka musikaani basooke bansikaaninge emutwe ebyo ngo bisasulira mmeka bangamba ngendi n'emitwalo kumi n'etaano baali bangamba enakuddayo ngenda kuzomwezi abiri januari ono wagifuna saazifuna era sazeeyo nekati wende walina kuddayo kumi nameka nga nnaku z'omwezi abiri zinzino januari bakebere obwongo basikaninge omutwe balabe ekiri munda ki obuzibu buva ku ki lwaki eriiso lirakiddugavu tewasobola kuddayo saazeeyo esente zaabuzibu bannange kati mbeerawo sisobola kukola nnyo emirimu gy'amaanyi kuba enkola ennyo ate omutwe gwongera ku nno kati manyi ovaawo nengena nenfuna gwenjolezaayo nga ku ngoye nenfuna ku ssente nezijja nendiisaba
oyagala mikono gyange baganda banga balungi abo bakutandikire wa kiki kyoyagala kitusokereko kyogamba otuufu kino bakinyambe ko bakinkolera kisinga obukulu kyenjagala kubanga nina emikono ebiri nsogezaako kukola kyonna ekizze mpozi obulwadde obunsumbuwa singa buwona n'abaana abaana oba okunyambako school fees kuba sirina ssuubi lya kuddayo mu kyalo eri kubanga embeera eyali yonna giraba ate njagala abaana bange bafune ku future etegeerekeko basomeko mu masomero amalungi babeeko ne kye bafuna ekisinga ku ki ku nze kye nnafuna oliwo ddawo ng'omukyalo omuzadde n'obirowoozaamu nga kitaabwe ayeeyisamu neeyisa gye yeeyisaamu ne maama waabwe owulira otya ki ky'owulira muli kyo kijja mu birowoozo byo kulumwa kikuofuna ng'omuzadde ekinnuma kuba nandyagadde ana bakule ne taata waabwe naye embeera gyendala maama ye gyeyayagala sisobola bakaka kinasinziira ku mitima gyabwe bo kye baagala nze ekikulu kyenjagala ana wange babe bulungi baleme funa buzibu maama wange kyekyo maama Shakira semberako wano semberako wangi ma kinnuma abaana bamebutuka mezembeera abandi badde bansanyusa nentula nendera abazukulu kakati bebankabya amaziga nako mumutima njagala abaana bange babereko obulungi oba mulinayo akalimu munyambe muwa akalimu nze ntule ewaka ndera abazukulu agenda yiye asobola okundabira n'abazukulu bange wawawo nange mbadde njiyayiyayo naye ndi mpulira amanyi gakozesi gampweddeko nina okutuula ewaka kantulendere abazukulu oba munayakalimu mweyambe mweyakalimu ngakavamu akaseera kasobola okundabira n'abazukulu bange ntulendere abazukulu kuba mpulire nako mu mutima gaba amaziga mangi nnyo nandibaddeko bulungi kati abaana bange bebalina okundabirira naye nabo tebali bulungi bwe muba munayakalimu mubataase mwakalimu nze ntule ewaka ndera abazukulu maama mbuuze ekibuuzo kira kimu ng'omuzadde osinga n'omwana emyaka muntu mukulu namuzaala yes bwowulira emboozi gyanyumya nti nti omwana taata we tamulabirira bulungi amina baawe tamufuddeeko bulungi obulwadde obumuluma olwoza bwava ku ki obulwadde obwo yava mu Uganda ng'ali mulamu bulungi teyali nabulwadde obwo we yatuuka eri mukyalo ewa nazaala nazaala ateeka okuba alina kyeyakola ki kyeyamukola lwa nsonga emu nga baagala kabbira yaabwe ate onagenze sikaki sikabbira yaabwe naye omwana wange okuva mu Uganda yavaayo nga mulamu kati olw'ensonga eyo sina ansa yayo bulungi sisobola kukyesibako nnyo naye wabula kyenjagala banyambe omwana wange ntuule ewaka ndera abazukulu agenda afune omulimu asobole okukola nze ndera abazukulu andete kuba emyaka gingenzengenzeko kikyasobola kukola nkifuna bulungi nnyo maama bwatyo bwatugambye Farida ali luddawa nze Farida ate obuto Sumaya Sumaya nalule ali wali wajajjawe bonna gwobabeezaawo mpolampola nze mbabeezaawo ate buli omu alina abaana oli alina omwana omu naye bonna nze mbabeezaawo mu mbeera yange bwe mpitamu nnaku bwento naye nsobola obabeezaawo Shakira maama mumuwulidde maama engeri gyayogeramu ye payini omuzadde erina gye yandiwulidde ku mwana we nga tebigenda bulungi buli azaala of course abazadde batuzaala mudda tubabeereremu ng'omukulu bobi watera otugamba naye embeera tennabakola ki kutereera omwana omuto ono obulwadde obumuluma bwetera kusobola kujjanjaba naddala eriiso lyagamba litakyalaba amanye obulwadde obutuufu oba tubumanye wawe buva kubanga wanamala okumanya obuzibu obuli mu sikaani
nadala ku mutwe tujja kwa tumaze okumanya exactly kiki olwakuba sente ze batusaba tetuzirinawo sente ze basaba mbitirivu nnyo basaba mitwalo asatu emulago kumukusikani ng'omutwe naye tetuzirinawo teziriwo sente bwuli azeboogereramu emulago eyandibadde referral hospital y'eggwanga okuyambako abantu sente omwana wuno atunyonyola accordingly to what is happening here I'm with a girl, a young girl of 20 years called Shakira Nabegame. Having two kids, one of her problems and the biggest problem she's facing is the eyes. She's having only one eye. This second eye is not working. Yeah, she's blinded, one-sided only. They don't know the real cause of the blindness. It is said that she got this infection from Tanzania, where she had gone to visit her mother-in-law, the so-called Nyazala, where she had got a boyfriend who impregnated her, the father of these two kids. But the misunderstandings between her and the mother-in-law, maybe we cannot certify those issues, but there are so many questions about that. The main issue here is I'm requesting my fellow Ugandans to help this young girl, so that we can try to treat her eye. Secondly, to provide medical care for herself. And then, if possible, a job. Whoever has a job. Because if you provide for this young girl a job, she will be able to take care of her daughters and the son, plus the mother. You've heard the mother crying, saying only one thing in this world. She would love to see her daughter having a good life, like any other child or any other girl in this world. So we request you, my fellow Ugandans, let's stand together to help treat this girl's eye. The one eye, if you can look at it, it looks normal, but doctors will try to tell us exactly which kind of disease that whereby someone is facing one eye working out, another one is blind. So I'm requesting assistance from you. She's my fellow youth. I've been bringing to you elder people, but this time around we're having a very young girl. I'm so concerned about her because she's only 20 years, 2021. But the way she's suffering, she needs more attention. So, Mbasaba, let's contact. Contact us on 0750-1488-16 so that we could push her to another level. We give her some good life, we provide for them some good food, accommodation, you see where they're sleeping. Imagine sleeping with these two kids just here in this small house like this. I will need some assistance from you people. Nyama. Mana Uganda, ndomoze dyo mauka. Agambe, manyi bagenda kuyamba. Era bajja kuba kubimba kutuusa. Babuli ya kizakitile, mtu kateka focus. Karimu chiko osono kukula, nga nobja nye kwebuja. Singuli ya ganyina karimu kanga. Na manyi ge buli chimaso mu chikolo otyo njagala nchule kuva mukwe obuyambi bwenetaga okusingira ddala okusooka kyensaba ayinza okunyamba okubujjanja byobweriiso oba omuntu okuzuula kyekinnu kyekikulu ekisooka omulimu gwonna ogubaguzze nga tegumenya mateeko banga simu nsobola okukola Okay. Bobby, I'm going to sing. Echokuria. Move it on, Mutuku. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Tukola just eranga bulijjo tufumba chai ne tunywa ne tuyiye emmere ne tulya sigala nti babeerawo nga banywa nedde ebyokunywa sibya ebyokwejera yamwabivaako mufuneyo bisoboka ekyakamere kyo nakyo kyetaagisa okay okwambala temusula mu katimba ate eno ndaba wali amazzi mangi ensiri siri weziri nate tulina zimbula katimba Buli kimu tewali ate oba gavumenti temwabufuna twabufuna naye maama obadde okyannyonnyola
obulamu bwangalira obulamu bwangalira mwonde bwalabo kola baba nabo nayo wakati tata mwombe biri esatu okay ngola aunali mu pitiri oli ali mu baby class ne twala une mpada wadako ngo muntu nemba somesa ono nasolo kumala senior 1 yali aingide mu senior 2 sende ne zikolaje ne ziganira dala nomugaga wanga yali asasula nangana kati nangamba mama kati oba biganye tofayo kati tuongezeyo okono omuto etuongeza somaya mpaka naye yatoka mu senior 1 naye sende ne zigana netubivaako nembayita netula nabo nembagamba bana banga mulabye mpada wadenyeko nebikoze ki biganye kati oba musobola okuyiya muzi woteri woteri bwezityo mugende muyiye ono nagenda nayiya mu woteri olinasigala kati mu woteri bwe yafunira taata w'abaana ne babeera naye omulenzi teyali mubi naye lwakuba embeera nga sente takola ki tanzirina namukwata namuza mukyali waako nentula wano noono omuto pakapaka kati omuntu naye nangamba maama tetukyanna nadde ekyokulya kati tukole tutya nemugamba somaya sirina kyakukola emmere ebuuza ate bulijjo mbadde mbiba naye siinaawo nangamba maama kange nempatanyepatanyeko ndaba oba nsobola okulabirira nagenda nawatanyaku nebigaana kati ne myaka emeka yalina 17 kati ali luddawa jali wali wajajawa nene kati enaku zino yakazaala naye ali wajajawa bwe wali na myaka 17 kati naddala nnyonyola nangamba maama nonyezaako naye bikoze ki biganye nemugamba oba biganye tuula bwenaafunanga abantu bensobola okukolerako akalimu katonotono ne bampayo ze bampa tunaabeerawo kati naafuna omukazi namukwata namutwala bwa house girl era yabadde amulabirira ebiro bino n'okuzaala oyo omwana era azaaliddemu oyo omukyala yabadde amala naafunirako akawunka nampeereza nembeerawo bandi awo ono naye ng'ajja nagamba maama embeera y'omukyala ekoze ki eganya abaana babanonsena naye mugamba wati sirina kyakuli oba nina leeta abazukulu tukole ki tubeere nabo kati waliwo olunaku olumu ayinza okufuna nagenda nayoleza ku mikwano gyange engoye ne bamuwayo obusente bwe bamu naye busente tebutuyamba ne landlord yatuvaako yabavaako nga babanja mmeka atubanja sente okuva mu korona mwezi gwa kusatu paka na kati buli mwezi mtolo mukaga sije mezi nga kumi kojako juzi wano nafunako omukwano gwange omu nampayo 8,000 nengamba 2,000 nogulako ki emmere nemumwako 6,000 naye emyezi gyona okuva mu korona abadde atubanja abalaba bulabi era sisuubira nawajenya nazijja sizirina ate nga n'abaana beetaaga okulya n'olwalira emmere yatetulina kati nze ndyakugwenti mpulira kati awo n'olwensonga yomukodomi wange simanyi kyakukola ne transport yenyininyini nandibadde nfuna transport nengamba baana bange katudde mu kyalo wava kyalo kyawa sizirina ibanda no kaguta road ibanda gwe giwava ibanda kaguta road nene transport simulina ibanda ino ate nandikuteba nembaza ewaabwe ekamwenge wano kamwenge tuli mu maaso ewakati wakamwenge oyogera nonga ali ogamba nti wano kumpi nemairo bina kamwenge tuli mu maaso olinga agamba tu ibanda kiri awo kumpi ande bwoto bwolina okwogera bamine transport yambuze bano bo bakumpi wano nsobolaoa ibanda olinayo ekika ate gye banzaala famiry eyo gyeri lwakuba taata wange yeyafa kyogamba nti embeera weyongera okutabuka ennyo musobola okudda ewaka kuki nga nfunye transport nzira mukyalo kuba tulina poloti yaffe ennene emukyalo basobola obeerayo nebeyiya ebyabwe oba balima ne balima naye wano mu kibuga sirina busobozi sirina so kati gwe abantu obasaba ki
oyina kyosoosona osatu obya obujjanjabi n'omwana tumufunira omulimu kati omwana oyo musooke mumubuuze ye oba asobola osigala mu Kampala nze nebanfumunira obujjanjabi obunziza mukyalo nze ngene nabazukulu ntulewa eri mukyalo yasigale nga bamufunira omulimu abere nga akola anaatuweereza ekyo kisoboka toteeseza bubi ensonga njulidde bulungi eyo kuba ne mu kibuga kati sirina kyenkolawo sikyannamulimu emmere nayo kuva ku manca sirina kyennaalidde n'abaana tebannaalya wadde n'ekikumi siina so nga ate yibanda osobola okufuna nze ewaffe sisobola kubulima ekyokulya nfuna mpulira okay kale ensonga yeeyo okay tweyanza nyuma mukyala webale nyo ensonga gyotunyonyonde kakati maama owulidde ensonga ze maama oyo akadiye yeetaga okuuma naye ate gwe okyali muwala muto yeetaga obulamu obulala obulungi ate bulina okuba ngaomulabirira yagamba nti singa afuna obusobozi yandigeze mu kyalo neyebeerera nge bwe n'osigala Kampala ng'oyiye obulamu osanga onoomulabirira ye kiteeso kyo kikimu nti bwe tufuna obuyambi iye andyagadde agende mukyalo abeere ng'eyo n'akusabira ekintu kimu in fact omumama kyasabidde muwala we ekintu kirungi nnyo asaba ekintu kimu omuwala afunewo omulimu obujjanjabi bwetaagisa tunaabisala amagezi ngeri tutaasaba omuwala ono eriiso lino n'omutwe ogumuluma tulabe ngeri ogujjanjabibwamu mbeera neesoboka then afune omulimu maama ensonga ebadde njagadde badde nnungi naawe ngikutunuulizaamu onja n'okulaki kale kyenneetaaga bujjanjabi nakufuna kyakukola kuba singa mbeera bulungi era okukola nga nsobola kusookera ddala bujjanjabi funa omulimu ogunaabeezaawo abaana nange nsobole okufuna ekyokulya naana basobole okufuna byonna bye beetaaga byetaagisa okwambala oli kati wa myaka esatu kikumi atasembedde okusomasaawa onakujja okay omuwala ono alabika nti muto ate alabika ajja kukola nsaba busabi bantu bange mbakakasa era mbakkirizaamu ebintu bujjo mu byenkolera nsaba tujjanjaba omukyalo ono eriiso lino tulikebeze tulabe embeera bweriri tulabe siteetuso litandikiza maama atugambe nti ye bwafuna transport asobola okudda eka n'atuula n'alaba engeri gy'abeeza abazukulu be eibanda mumanyiyo kilomita zinga bisatu okuva e Kampala kamwenge mbala bitundu byeyo gyobaogenze then kyekyo naye ngaembeera gye babeera mu sinnungi tebanaba nakulabe mbasangidde bagamba si birungi yalinakutono 0750 14 98 16 tunoonyezeeko okwo tulabe ekyokukola tutandikire awo mukyala mushakira abanayuganda mbakkiriza mbajja kukuyamba era bajja kubaako kye bakutuusaako esaawa no bakajja kuba mbakola ki buleeta yongera okubeera omugumu tujja kulenga gye tutandika tulenge gye nakuyambamu beera bulungi